mwebale nnyo okutwagala, mwebale kutwaniriza, mwebale kutuwa buwagizi, mwebale butatya. Bangi nnyo bali ewala naye musembere mpola mpola njogereko nammwe. Abo bapoliisi babatiisatiisa, abapoliisi baliwo okutukuuma. Mumanyi lwaki security nyingi etambulirako? Kubanga olwedde ndi pulezidenti. Manyi nti RDC n'abapoliisi n'amagye baganya abantu okutya. Bangi babagobedde eri, abalala batya. Naye ate nga ye Museveni bw'abajja tebagalawo oluguudo. Ye Museveni bw'abajja tebakuba bantu kiyagasi. Ate nga ffenna tuli bakandideti. Kati ekyo kikulaga nti tewali mazima, tewali bwenkanya. Kyokka nga bagamba balwanira ddembe, nga bagamba balwanira bwenkanya. Tetuze na mundu, tetulina mayinja, tetulina lyambe, kyasituze na bigambo. Naye tebayagala njogere nammwe kuba bwe njogera nammwe mujja kugulawo amaaso. Batya amazima. Okumala myaka 35, emyaka 35 abantu baffe abamu tebamanyi nti basibe. Naye n'abo abapoliisi n'abasirikale be mulaba nabo basibe. Nabo basibe kubanga abo baana baffe, abo bakoddomi baffe, abo bavubukanga ffe, abo nabo balina ebizibu, nabo balina abaana babasasulira school fees, nabo basula bubi, nabo balya bubi, nabo bakyala baabwe bafiira malwaliro nga bagenze kuzaala, nabo balwalanga naye tebalina ddagala malwaliro. So eno message etuleeta si ya bukyayi, eno message etuleeta message ya mazima. Lwakubanga abazeeyi tebaagala mazima, kubanga tebalina kye basobola tulimba enemo. Kati basigadde kugulirira abantu na ssente, omugana okubagulira na ssente nga babakuba tiyagasi. Saawa zino tuli mu kulwanyisa korona, tuli mu kulwanyisa korona, naye gavumenti ya Museveni erwanyisa obulwadde ng'ekozesa mundu. Saawa zino amalwaliro tegalimu oxygen kyobolaba abalwadde ba korona bafa nnyo, naye tiyagasi yajjudde. Nze ntula mu paliamenti, bino bye mbagamba mazima. Ntula mu paliamenti, naye Uganda yeewoze triliyoni 4. Triliyoni 4 kitegeeza biliyoni 10,000, kitegeeza miliyoni 4,000. Ezo ssente bazeewoze, ani agenda okuzisasula? Mmwe n'abaana bammwe n'abasukulu. Ebbanja Uganda lyeyina kati Museveni yeewoze, twetaaga emyaka 9 okuzisasula. Ye Museveni agenda kuba taliiwo nga yakoda. Ago n'amazima. Naye gwe n'abaana bo nga bazeeyi n'abazzukulu bo nga bazeeyi bajja kuba bakyasasula ebbanja. Museveni yeewoze nga yeewola zaaki za kukukuba tiyagasi, za kugula mundu. Saawa zino kubanga tulwanyisa bulwadde twandibadde tulina abasawo bangi nnyo wano, twandibadde tulina zi ambulensi nyingi nnyo wano, naye tulina abasirikale, tulina abapoliisi. Mwebale munonga ssebo, bannange mwebale tuwagira, mwebale lukunde kumeyo oluzima.
Mubare munonga abantu bayibanda mukama n'abakunda mubare erizaba twati kimenyeza amashusho y'emotoka konka mwagagura mubare nnyo omanyi President Museveni agamati abazungu be batuwa sente kati mwe muli bazungu banange mwebale twandibadde tetumalaako singa temuliiwo batukuba tiyagasi abantu bannaffe ne babakuba amasasi ne kubanga tumanyi nti gye muli we have reason to soldier on kubanga tumanyi nammwe ebibaluma bye bikuluma tumanyi nti be mulowooza naffe bye tulowooza tumanyi nti be mwagala naffe bye twagala President Museveni yabadde Bunyoro n'agamba abawagira Kyagulanyi basiru leka mbabulire tekubanga okwagala amazima bwe busiru tekubanga okwagala obwenkanya bwe busiru tekubanga okwagala eddagala mu malwaliro bwe busiru ng'okwagala amasomero amalungi bwe busiru then ffenna twagala kubeera basiru naye sigenda leero saagala kwogera ku President Museveni kubanga ye jjajja wange ate ffe batuyigiriza okubeera n'empisa ennungi mawe anyegesa emico mirungi kakati wadde abazeeyi beeyisa bubi tebeeyise bulungi saagala kwogera President Museveni kubanga ye ali mu history ate ffe tuli mu future olwaleero mikwano gyange nzize gye muli manyi nti mummanyi siri mupya mu maaso gammwe nkuze nammwe tebali tebanangana kuyimba nga nzija wano nembeera nammwe mu geto nembeera nammwe mu kirabu netutambula ffena ku boda katewali kipya so siri wano kubanga ndi mwana wa mugaga nze siri mwana wa mugaga nze siri profesa siri wano kuba nze nasingayo okusoma no siri wano kubanga manyinyi ebyobufuzi kubanga manyinyi ebyamagye no ndi wano okukiikirira okurepresentinga omuntu wa wansi ndi wano okurepresentinga omuntu wa bulijjo kubanga ffe tusingayo obungi ndi wano okukiikirira abo abakyala abakola mu katale naye nga obusente bwakola bwe buwerera abaana naye nga n'omusolo gwe bamutaddeko nagwo mungi nnyo ndi wano okukiikirira abo abaana abavuga bodaboda nga naye balina famire nga ddayo waka ne bamuyita taata naye nga bodaboda agivuga naye nga atosa omusolo mungi bodaboda ya looni naye ate nga bebamukwata balina omugyamu sente wadde teziri mu mateeka ndi wano okukiikirira abaana bageto abatalina mirimu abavubuka abasomye nga bazadde batunda ettaka ne batunda ente ne bakuwerera naye nga tolina mulimu erina genda buwarabu kukola basikaali obakola bahausi gaalo ndi wano okukiikirira abannayuganda ab'enjawulo amawanga ag'enjawulo amadiini ag'enjawulo naye nga ffenna tufaanagana manyi ntino abazeeyi bamaze ebbanga nga batwawulayawula batwawulira ku tribe batwawulira ku ddiini batwawulira ku klasi naye ffe tulina omukisa Katonda yatuwa kyanseno nga ffenna tukwatagana nga twagalana nga tuli baluganda ffenna nga bye twagala bifaanagana ekitufaanaganya yennaku gye tuyitamu ne pain gye tuyitamu ne dream eya new uganda nga buli omu yenkanankana ne munne nga ffenna tuli iko so mikwano gyange nzize wano olwaleero okubasaba kubanga mumanyi kubanga nina njawulo nammwe njagala kubasaba permission muzikirize mbere pulezidenti wa uganda omwaka ogujja mbasaba kubanga manyi obuyinza tebuli mu mundu obuyinza buli mu bantu obuyinza buli muki bameka abalonda wano kandabe emikono gyammwe mwena abalonda waawo kati egyo mikono giraba egyo mikono gy'amaanyi okusinga emmundu kubanga constitution egamba all power belongs to the people era buli myaka 5 obuyinza amateeka galo gya president gabukomyawo eri abantu
era sawa zino wadde President Museveni akozesa abapoliisi n'abasirikale okola effujjo talina obuyinza kati mwe mu buyina era obwo obuyinza musobola okubukozesa sobola baaŋŋaana okujja okwogera nammwe kuba bwe munalaba nti nzekyali wammwe mujja kumpa obuyinza obwo nkomewo nga nze pulezidenti wa Uganda. Twagala okubasuubiza kibwe mumpula pulezidenti wammwe nze sigenda kubeera boss wabula ngenda kubeera servant. Nkidamu nze sigenda kubeera boss wabula ngenda kubeera mukozi wammwe nga yemmwe ba boss kana Uganda. Tetugenda okusooka okola okuzayo kyamulimi tewali pulezidenti kuddamu kuvuga forever no. Twagala tubeera ne Uganda nga pulezidenti ajja n'avaawo n'omulala najja n'avaawo n'omulala najja n'avaawo. Buli muntu mu Uganda, buli mwana wa Uganda alina okwetunuulira ng'osobola ogamba when I grow up I want to be a president nga kisoboka. Naffe n'abali wano twakulanga bwe tulaba ennyonyi mwagambanga mutya mwagambanga Bayi Museveni. Nze President Museveni yafuuka pulezidenti nga nyina emyaka 4. Kyokka basinga mwenna mbasinga obukulu bangi mwali temunaba kuzaalibwa obanga baali bakuzadde President Museveni yafugira pulezidenti teeka omukono waggulu. Olaba mwana olaba kati nze bwe nali muto nga tusekerera Congo tusekerera Zaire kubanga Mobutu yali abaka bafugira emyaka 2 ne bonna baavaawo dda bonna. Congo yavaawo dda, Sudani yavaawo dda, twasekereranga aba Zimbabwe yavaawo dda kati ffe batulabanga bafala mu nsi yonna. So njagala okubasaba eno generation yaffe esobola okukyusa ebyo byonna ate nga tubikyusa mu ddembe. President Museveni bwe yali ayagala kufuuka president teyajja mu bantu wano n'abasaba permission no, yakwata mundu ne bakyalibe ne batandika okutta abantu yafuuka president nga bannayuganda 500,000 nga be bafudde 500,000. Era bwe yajjanga mu bantu yajjanga kiro nze misana nge so neeraba era nzize sitya kati mulabe tetulina mundu basirikale be balina mundu balina bomu batyagasi naye ate batutya omanyi lwaki batutya kubanga tulina amazima tewali kisinga amazima. Tulina abantu bannayuganda bali naffe naye okusinga tulina Katonda. So njagala mubeere confident. Badde nyina bagamba bingi nnyo naye tulina ate campaign endala verefa tunagamba nti ngenda kwesimba muzeeyi yatya next microphone. My microphone in DJ. Yeah, nice. Abana ba Uganda